Abangoberera n'abakyangoberera n'abaali bangobererako, waliwo olugero lwe nnayogera olwa Kkapa n'emmese, Wakkapa ne Wammese. Nalwogera nga temuliimu ngero na bisoko biri awo, naye kaakati ka tugende nga tutabulamu. Naye omwana bw'aba nga yaluwulira mugambe alwogere nga bwe nagezaako oddwogera, bw'aba teyalutegeera lumwogereremu ate atandike oddwogera nga bw'aluddiŋŋana. Mwattu lujja mmuyamba. Kaakati tutandike okutabulamu ebisoko n'engero basobole obbikwata n'obbinnyonnyoka era ebisoko ebyo nja kugenda nga mbinnyonnyola mpolampola. Olwatuuka nga mbalabira nga wabaawo abooluganda oba aboomukwano babiri, yabanga Wammese ne Wakkapa. Mwattu abantu abo baawangaaliranga eyo mu ttale naye baabanga ne baabanga n'ebyokukola bingi. Lumu baapanga batandike okuzimba naye oluusi Wammese bwe yabanga agenda okuzimba yabiteekangamu omuzannyo anti akataazimbe emmuli kazitwala bukiika. Naye Wakkapa ye yazimba n'obwegendereza ssaako n'enjogera ya leero era yazimba ennyumba nga wamma yeeyo. Kale tuveeyo mu by'okuzimba tutuuke ku kinyusi. Naye oluusi Wakkapa ne Wammese mwattu baalimanga akambugu era nga mwattu bookya bbiri. Baakolagananga. Naye oluusi obukeesa buziba oba obukeesa bukya enkoko yenkana nnyina. Era n'emboozi enyuma ekaatuusa eminyira mu nnyindo. Baava ddaaki ne baba nga tebakyayokya bbiri era nga n'akambugu tebakalima. Naye baatandika batya? Awo we wakulu. Lwali lumu Wammese n'akyalira Wakkapa. Mwattu beekubanga olukyalo. Ate Wakkapa yakyaliranga Wammese ne Wammese n'akyala ewa Wakkapa. Naye lwakuba Wammese bwe yakyalanga ewa Wakkapa ng'okuyingira ayingirira ddala munda n'atuuka e buziizi anti bagamba ebimanyire bwe biba emmese tetomera buziizi. Kale buziizi y'eyo munda wansi w'ekitanda. Eyo ye buziizi Wammese yatuukanga nayo. Naye Wakkapa bwe yakyaliranga Wammese nga tatuuka buziizi, tayingira na mu nnyumba, yakomanga bweru kuba Wammese yazimba akayumba nga katono, nga kituli kitono, kyali kinnya nga Wakkapa tayingira. Naye ebyo byabanga bityo ye Wakkapa nga takitwala nga kikulu. Lwali lumu Wammese n'akyalira Wakkapa n'amuleetera ekirowoozo nti naye lwaki tetugendako ne tusala ku magezi okuba nga tumwa ebyenyi ne tuba ng'abantu naffe tutunule nga tulabika bulungi nga tuŋŋaala. Kaakati Wakkapa n'agula ekirowoozo era kyamunyumira. Lwali lumu ne bagamba lwaki tetugenda mu katale? Wammese yabuuza Wakkapa olina ekigulira Magala eddiba? Ko Wakkapa nti ggwe bw'okwata mu kawaliggo ojjamu olimu eki wamma nga balina kuba n'emmese eyo gy'olaba ebeera ne ssente akala oyo nga ggwe emmese tekuwangako ssente aa onaaba tolina toli wa mukisa naye ng'emmese egaba ssente ate mmwe emmese mmwe muyige okugaba ssente abaana baleme kugereka baleme kugerekera oba kugereka mannyo kubanga emmese egaba ssente. Ezo emmese zaabanga ne ssente munnange nga basalawo bagende mu katale beegulire obumweno mwe bwe muyita sheeva oba ejjirita. Bwe baatuuka mu katale buli omu yakwata mu kawaliggo mwattu ne yeegulira akamweno era buli omu yagula kake basobole okuba nga buli omu amwesa kake baleme kukwatibwa ndwadde ezitulira. Kubanga endwadde ezitulira zitambulira nnyo ku obwo obumweno. Kale lwaki buli omu yagula akake? Naye baba banaatera okuvaayo badde mu Lw'engabi, wadde nga n'emikwesese gyaliyo, kwe kujjukira endabirwamu nti bagule n'endabirwamu bwe batuukayo beerabe. Era baagula endabirwamu emu, kale ne batandika okutinatina. Naye mu ttale mwalimu amakubo mangi, mwalimu ery'embizzi lye bayita omuwazi, ery'engabi lye bayita olugendo. Amakubo g'emmese, emikwesese gyali mingi. Wamma baakwata omukwesese ogwabaggusa ewaabwe. Kale lulika terubulako kye lukola. Bwe baatuuka owaka, at least bajja bako mwattu enswera baali bagigobya lulimi nga bakooye, era tebaasobola kwemwa ku olwo. Naye olunaku olwaddako tebaakeera, enkoko baagikwata mumwa. Enkoko oluvannyuma lw'ogikwata omumwa, buli omu yali yeesunze okukola ogwo ogw'okumwa. Anti bagamba amannyo, kwegamba ky'oyagala kikuseeza, amannyo omunyolo gamusingira olubimbi. Baakeera bikeere nga baagala bakole bikolemu ng'atikkula ava emugga. Naye bwe baatuuka okwemwa, Wakkapa yasooka okumwa Wammese. Wakkapa yasooka okumwa Wammese balabe nti basobola okwemwa. Wakkapa yasooka okumwa ani? Wammese. Era awo we tujja okutandikira enkya.